tonkwatako tuzine naye tonkwatako kale nkolese jula ibe naawe zenyamu Bruce nakwatidde embwenzi nabasangidde ddala ng'omwebaseeko kati essaawa zino oyagala nsanyuka biki otusanyuka saabadde mu bwenzi twabadde tuli mu video shoot nga muli munda tebwabadde na kamera naye Bruce muli ompitaki kati ebyo byetushutinga ezo firimu bwezi tutubeeramu abantu babiri ffekka yadde wansanze ndi kungulu bwenti ng'omunywezezza direkita bwato bwe yatugambe nti tugende tubeeremu eyo ruumu ffekka tushutinge nga tewali kamera naye Bruce kati ani yabadde abashutinga zabadde lyasoze era ekindeese wano saagala swaza bazadde bange naye sandize wano nyanyamu zinamuko bwotyo zinamuko naye tonswaza bwotyo bwakiriko birthday yange yaleero naye kadde gikola nga surprise olw'okuba nakwatidde embwenzi walabye ng'oyagala osembeze ennaku zange mbuneerabire bye wakoze sijja byera si kyekyo kyeŋŋamba gwe sanyuka abantu nswaza nsanyuka biki kale nyenyamu kale wenyenyamu kane naawe naye julayibbe mpa ekifaananyi ekyo mpa ekifaananyi kiri kitya Bruce biki bino kibadde kyate kino ekifaananyi mu bifaananyi byonna walabyeyo bakoze ki sino ekifaananyi wasimayirinzeemu kkono mwana nga nze nantunulanga akatulume naawe nkole ntya kati laba akabina kange bakakozezza kale kitunuuzeko mu bantu bakirabye tusimayirinze twala eri kizzeeyo gye wakijje wannange naawe bbe onswaza ndi simatunako eri tupakeno muba bannange mukube engalo omugole asiimye bannange omugole asiimye bebi ozi musanyufu bebi obugalo bannange bebi musanyufu bannange bambi weewatyo wakola engagement wuyo tuli mu mikolo byonna saabikkiriza wansaba obufumba empeta nesikuswaza mu bantu bo empeta nenjikuddiza nga tuli ffekka n'ogenda n'okola olukujjukujju n'oyogera ne bazadde bange ne mukola okwanjula meekapu bambunkolako kiro nga neebasi naye nali nkwagala wali yagala nkole nte yolayiraavu nze nali sinnaba kwetegeka nali nkyakustaadinga kati nstadingira nno wano nga bwosimayiringamu nsimayiringa biki sekamu bannange omugole asiimye museka katuwulira ayogera mpola kajja kulikodinga enkooyo okupretendinga nti nkwagala nga sikwagala Bruce sikwagala emirimu tojagikola ewaka lwaki tokola mirimu waka leero lwesozezaako ku bintu mbadde ntegeka pate laba olugoye lwennyambadde neewoze nalwewole ku dduuka ogenda ddusasula njadusasula bebi engoye siina nikasiina zonna nkyafu okitegeera okimanyi buli luvannyuma lwa lunaku lumu olina okwoza nika zange ebintu tewabyozezza ennyumba nkyafu otegese birthday party bannange omugole asiimye ayagala tusale keeki omugalo bebi ngenda kwoza ngenda kusiimula ennyumba ngenda kufumba byonna ngenda bikola naye tonyiiga zinamu kali akawala lwaki kakutunuulidde kaliwa kali eri akasibya obuviiri akakawala tukola nako ku tv lwaki nkola nako ku mulimu ate era katunula nokanyumira pate lwaki kazi mikwano gyange atabalanga bazimba era otunulunzeemwako nanti kakutunuulira nnyo nga kalina olugoye olufaanana n'olwange nze simanyi munaye bulaka kiri eri kireeta ekitono kino kinenenenemu kinenabo kali kaveeko oba tokagala kagambe kaveeko kagambe kagende ngenda kagamba kagambe kagende kati kale zinamu nyenyamu kunze naye londako yagenda oba nze ngende togenda naawe togenda sigala tutya omukolo gwe bulungi mugobe ngenda mugoba mugobe kati ngenda mugoba mugobe Bruce ndowooza ojja kunsanga ewaka bannange omugole ageze kukyusaamu ageze kukyusa omugole musanyukamu